Ekikonde mu lukiiko lwa Buganda abataka we batabukidde omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga nga bamubanja wa Ssaabasajja Kabaka waabwe gyali era ng'ono kati mumpulirize bulungi nnyo wano wadde okubyogerako wadde okutubuulira wa Kabaka waffe gyali wabula abataka ne bagamba tojja tumanyira tojja kutwewusizaako bwe batyo ne bagamba omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga abalage wa Ssaabasajja Kabaka gyali abadde sebabye bwalamye ngaganyo byogerako naye wannange Mayiga yewadde eddembe Mayiga twalabye abantu abewadde eddembe ne Mayiga yewadde eddembe naye baganda bange mikwano gyange bukyanga Mayiga yewadde eddembe naye leero ku luno ajja kiwulira abataka batabuse twagala Ssaabasajja Kabaka totugamba kintu kirala kyonna wabula tubuulire wa Kabaka w'abantu gyali abantu bakubanze ebbanga mu Katikkiro Charles Peter Mayiga nga tukubanja Ssaabasajja Kabaka naye nga munange totugamba wa Kabaka waffe gyali kakati ebigambo enno bizze ku bimuze ku matama Mayiga. Mayiga tolina ky'ogamba tuwe Ssaabasajja Kabaka gyali. Ensonga efuukidde ddala ey'enjawulo era nga Mayiga Katikkiro amaaso gamukanuse amaaso gamukanuse nasobola bukyanga alowooza nti nno tagambwako era bukyanga yeefuula nti nno yalina se wano ku ggwanga ebigambo leero bimuze ku matama baganda bange mikwano gyange kankulage embeera nga bw'eri mu lukiiko ng'abataka batabukira Katikkiro Charles Peter Mayiga olwaleero mu lukiiko lwa Buganda abataka batabuse wululululu wululululu kyekyo bobubenje mu ddwaliro ly'empigi eddwaliro ly'enkozi enteekateeka eyo tugirimu ne Rotary era buli mwaka mulaba ekyeggulo kyakaliiso liiso nalengedde wano atamanyi buwoomi bwa nsenene omukungu mwebe Kawooya yeddira nsenene si wange ye essaawa eno tuli mu kwemiisa nsenene tamanyi bwe ziwooma kaakati rediyo ya CBS erina enteekateeka eyo yakaliiso liiso ekyeggulo kyakaliiso liiso ekijjulo kyakaliiso liiso naye gwebasinga kwagala kukyogera mu luzungu nti kaliiso liiso ddina kati sente ezivaamu zonna tuziwa eddwaliro ly'enkozi kubanga oluguudo lw'e Masaka ndoza lwe luguudo olusingako ebidduka ebingi mu Uganda ate eddwaliro kuliko amalwaliro abiri amalwaliro gali ku ddaala ery'eddwaliro eddwaliro ery'enkozi n'eddwaliro ery'empigi ery'empigi lya gavumenti ery'enkozi lya kereziya abantu obubenje buyitirivu obubeera tuwagira kaweefube oyo era bonna abamuwagira tubeebaza nnyo ate nga ffenna bwe tumanyi Ssaabasajja Kabaka ye munyeenye mu kulwanyisa Mukenenya era ebibalo biraga abantu abakwatibwa akawuka okuva Kabaka lwe yeenyigira mu kawefubo bakendedde ebitundu 54 ku buli 10 oweekitiibwa sipiika nagamba abaami ba Kabaka nti abasajja naddala balina ekibawujja ekibasindika mu kkubo erireeta Mukenenya naye omuntu gwe bawulira ye Ssaabasajja Kabaka bakendedde ebitundu 54 ku buli 10 olaba Kabaka abakkakkanya ekibawujja w'amaanyi ebyenjigiriza oweekitiibwa sipiika nabyo tubiriko naye kansooke n'amawulire amalungi aga charter eya Mutesa the First Royal University kuliraano Professor Vincent Kakembo muzukulu wa Mukalo nkuyozaayoza kubanga si gwe ssenkulu asoose wa ssettendekero naye oba maanyigo oba mukisa gwo Charles Zinga Bwegwe Vice Chancellor bweguba mukisa baganti omukisa gujira yeetegese bwoba oyagala refu akuwe pereti olina okugenda wali mukabokisi n'ogwanga oli eyo naye mukabokisi batuukayo balwana kuteeba ggoolo awo nno tuyozayoza ssettendekero oyo neebaza pulezidenti kuba pulezidenti yateekayo omukono ku kiwandiiko kya charter ne minisita w'ebyenjigiriza ate n'ekitongole ekitwala ebyenjigiriza ebya waggulu National Council for Higher Education oweekitiibwa sipiika Kabaka yazimbira ab'ebulemeezi ekizimbe ekiyitibwa Matumpaggwa Ebbowa
ate era n'addaabiriza ekizimbe ekikadde ne ofiisi y'omukulu w'essomero n'eteekebwamu ebibajje era ekifo kyonna ne kiyoyotebwa ebbowa. Nkubiriza abantu bonna naye okusinga ab'Bulemeezi bettanira essomero lino Kabaka abakoledde ebintu bino byonna. Abaana muleme kubatwala eyo yonna yonna, mubatwale ku ssomero ery'okumpi. Abantu bonna bonna abalina bwe bali tebaasomera Kisubi oba singa nze mbadde Dokita Kayondo Buddo. Omanyi Dokita Kayondo bwetwayogera ku Budda ayinza n'okukuuma emmere. Abantu bonna tebaasomera Kibuli, nedda kuba bwetwayogera ku masomero amanene Kisubi, Kitovu, Namiryango. Waliwo abaasomera ekako ng'owekitiibwa Kazibwe uno minisita wa Kabaka mulamba. Abazadde nakino nakyogera muleme kugwebwako mirembe. Oba gano amasomero gano amakulu agedda gatwala sente nyingi, genda aga sente ensaamusaamu nago giigali. Bagenda bagamba amasomero Our Lady St. Mary's Lugazi basabye sente nyingi, ani yakugambye okugenda ku Our Lady? Our Lady yekka yalyenkyaggwe. Fenna fenna emmere tugirya muserena, naye abatalya muserena bo tebawona njala. Sisimanyi lwaki abantu beteekako ebibamalako emirembe. Amasomero mangi era bonna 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 tebaasomera Kisubi. Gyaba Kisubi baakusedde, gwani agambye okugendayo? Abaana bajja kuvaayo ng'omwana mukuze bulungi mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu. Kyekisookerwako abeere wa buvunaanyizibwa, omwana mulage ekkuba ettuufu. Buli kya muwendo ky'olaba nti gwe kikugasa kiraga omwana wo ajja kuvaayo luliba lulo olwo ng'abasomedde egindi ebbanda eri mu busujju nga ye Katikkiro ali wano yasomera bbanda eseesi. Awo nno abalina amasomero g'Obwakabaka naye kye tusooke tutwaleyo abaana abaffe. Ssettendekero wa Muteesa, Buganda Royo, masomero gaffe mbiri hayi nago weegali. Ebyemizannyo ekitiibwa Sipiika nabyo tubiriko mu mwaka guno, kasookedde tuva wano mu nteekateeka eno, era katusamba omupiira ogw'ebigere n'ogw'okubaka mu bika. Omupiira ogw'amasaza njozaayoza Bulemeezi ye Nantameggwa, namugambye ekikopo akiddemu mukakase nga ne Pookino bwamwewerera. Era Pookino bwetatwala kikopo omwaka guno, nze nyinza okusalawo nve Buddu. Emipiira egy'amagombolola twebaze nnyo ekitiibwa Sserwanga, yaleese ebbuku mu mipiira egy'amagombolola n'empaka ez'amasomero. Ebitone gye biva Kabaka mwawulidde obubaka bwe yatuwadde, ndowooza ku mazuukira tuwagire abaana mu bitone byabwe eby'emizannyo, byakuyimba. Kabaka yakyogeddeko, amaato gavugiddwa agaasose, gagenda kuvuga emirundi mingi naye agaasose gaabadde Kyaggwe, Bunjakko kiri Mahokota ewa Kayima. Obugaali twalabye obugaali n'okunewunya neneewunya bannaayo obugaali. Empaka za goofu oekitiibwa Sipiika nagenda nekuba akapiira ka goofu n'oekitiibwa Sipiika naneewunya temwandaba. Empaka za goofu ez'okujjukira amatikira ga Kabaka nze nagitongoza bakwita ku ti okuba akapiira ako nekagenda nekalaluka mu ngeri etabangawo. Oekitiibwa Sipiika yanjigiriza goofu bannange. Rugby ate oekitiibwa Sserwanga ateekateeka emizannyo gyaffe emiganda egya wano omweso, ekigo n'enkuyo. We nnaddira okwogera embeera nga bweri mu Bwakabaka ng'emizannyo egyo nayo gizannyiddwa. Oekitiibwa Sipiika waliwo kaweefube w'okulambula ebitongole by'Obwakabaka, kansabe abakulira ebitongole bayimirireko abantu babalabe.
mubakubire ko mungalo abasinga bonna bonna mubamanyi okujjako omukyalo Ligoret Nassuuna kati yakulira Ssubiro za Mbogo Sacco ndowooza yatayanjulwanga mu lukiiko luno abalala bonna n'omukungu ono owabuladde yeddira Mbogo Kasujja kati Brian Kasujja owabuladde buladde ekitongole kyaffe kya Bwakabaka kiri awo n'ekyo kizimbe kwe kiri nakyo kizimbe kya Ssaabasajja Kabaka ekizimbe awo kyemulaba wabweru awo emmengo ekizimbe ekyo kyaffe Buwoya kale abakulu bano bwe bajja mubeetegereze ayagala ebyemmwanyi ng'owandiikira omukungu ono w'emmwanyi Charles Kironde ayagala ebya terefayina ng'agenda mu terefayina abengongerero baliwo baani omukungu Ssembajja n'abalala bwe bali wano tulambula ebitongole mutuule tulambula ebitongole nga twagala okumanya abakozi ababirimu n'okutegeera ngeri gye bakolamu emirimu n'okubalambika oluusi n'okubanyweza oluusi batya oekitiibwa sipiika waliwo abakungu bone batya njagala nnyo senkulu n'abaako ekimutiisa anti bagamba nti ebyokwanga n'etonnya ntuba b'ensiisira bwezenga kubanga bwe watabaawo nkuba tetumanyi oba ensiisira yaggumira njagala nnyo abakulu bano ne bafuna ebibatiisa naye ndaba bwe banaabiyitamu saagala kukola na batiitiizi njagala bamalirivu ekiri atabaala twagala batiitiizi era oweki basipiika bano bafumu bayitirivu ebyobulimi oweki basipiika nabyo tubiriko emmwanyi tuzirimye ate katonda atwagadde kubanga ensawo za Kase Uganda zeefulumya zaava ku kakadde kamu n'obukadde kinaana ne zidda ku kati ziri ku bukadde bubiri n'emitwalo kinaana ensawo eza Kase naye ate bwe munaawulira kino mujja zikuba zaake n'omuliro ebitundu 5-10 ku mwanyi ezo zaalimwa mu Buganda awo nno muzzukulu wa Luwomwa oweekitiibwa Alhaji Hamis Mukasa Kakomo mwanyi Kyerimba omulimu naye agukoze njogedde nti muzzukulu wa Luwomwa twanakuwala nnyo olw'okutemulwako omutaka Luwomwa era okunoonyereza kukyagenda mu maaso tusuubira nti ekituufu tunaakifuna naye ab'Endiga baafuna Luwomwa omujja mugume mutambuze ekika kyamu oweekitiibwa sipiika n'ebitundu ebirala wabweru wa Buganda emmwanyi bizirimye ekyo nno nakyo kirungi kubanga enkulaakulana eya Uganda twagala ebeere wonna mirundi mingi kyetuva tuyaayanira federo n'ebitundu ebirala bikulaakulane balowooza abamu bwetwogera ku federo twagala kukulaakulanya Buganda yoka asitwagala kubanga ffekkaffe tuli obulungi abali obubi bajja kututawaanya temulaba bano abagala okubba ettaka lyaffe kuba ffe tuli yadde yaddeko twagala n'abalala babeere bulungi ekyo babeere ewaabwe kati bwe balima emmwanyi kikola bulungi naye ku mwaka guno pole twali wano basebo ne bannyabo mu kaweefube w'emmwanyi Kyerimba tutadde essira ku kkuma omutindo ogw'emmwanyi okuviira ddala mu kuzisimba okutuuka mu kuzikungula okwettanira okufukirira abaami ba Kabaka naddala ab'amasaza abali wano mukubirize abantu mu bitundu byammwe baleme kutya kufukirira bw'oba olina yiika 3 n'okweyongerayo waggulu osobola okufukirira n'ataziweza ate ekinnya kino ekisimibwa ekinnya nga kino ekiteekebwamu embidde ebuddu mukimanyi ndoozi n'okiteekamu ekiveera ojja kufuna amazzi bw'oba tolina za bomba osobola n'okukozesa akaloobo bw'oyagala okusima oluzzi luno lwebayita juwakaali bukadde 2-3 nga walusimyedde ng'amazzi ogajja tetuyinza kubeera awo nga twesigamye nti katonda lwatonyesa enkuba ng'ate yatuwa obusobozi okukola ebintu ng'ebyo bw'oba osaba dduwa ey'enkuba nga naye bw'owerwanako oekitiibwa Kakomo bagambe bamwalimu edduwa bazirombe naye babuulire n'abantu beefeeko
Kwa gende ni babu kanti baji muna novena nkube etonye. Si wabi. Novena simbi. Na ye gokoze oji. Obanga akema katonda. Tena chokoze novena muna novena. Oji wa Victor Nyika andoze wagwezi basi gokusoma novena. Muganda agamba nti lubale ya mubiseka haka subi. Nga weyeo gomye wagumu. Kwe gamba lubale mbera. Katenda tumweku wate nape nga tuweru wana kutu kukirire. Aba vubu kazi. Kwa gala mulime mwanyi. Kwewe ine miaka abili mwe vili. Ngoja kufira kumiaka chenda mwe vili. Ine miaka ansamu. Oya ukana nyoku mduwe miyake enkada mwevi ya ine miyaka asa tujoka. Sebo mumiyaka ansambe lana toka gawa langa wanafe. Yaba bubuka. Mumiyaka ansambe lana toka gawa kukulemi. Mumulo za miyaka ansambe lana wana wana lebedao kunywa kawa. Abachala. Kwa gala balime kawa. Balime mwanyo. Era mkubiliza abami. Bachala babwe baba weni siri. Kwa jia kunova. O mchala nga alimudundi nga inaka sente. Nga asoro kena neye gulida kano kefa siga kumumua. Baka itani? Baka itani? Lipsticki. Waliyo nakana akata banalanji na henga kaweweze mimua. Lip balm. Nga asoro kena gulida ka lip balm. Kumanga sebo, o mchala akulide. O mwelepele ka lip balm. Ato jorete kata ya gala, omanyu wa otiwa speaker. Buli mwomu, oo. Walu mwoma, uunyange chiriazi. Omweleza waka waka Moses kakande, akakagara nyo, akaunyange chiriazi. Achiteke dhamu vile mukama mungaro. Omuchara anga asomorote imiza uu. Amakada tebekera mama wange yali nomusiri gwe mwanyi nabanyumiza mama wange yali naba kumba onanga yebuzi bwako tiyanoba kona akamu ate kirungi ba mama ye mama bwatunde mwanyi ngatu wakaseta akakabalaga tata tatu wakandu kona ndoza yali ngasa sula bisale bya masomero abachara bali ne mwanyi tebajja kunoba omuchale kimuno byango mukutte bubisi kubanga inake yekolera abachala baba nakute banoba bebasinga no kunoba. Muyoyota amaka, ochitiba spika, jemi na mwaje kuliko, mwa kako. Alime mwanyi, swagala mfufu murujia. Oyuzo tuku wango inayika kumi, kumi na tanu, ngurujia wataka. Abana basi baba yen, bayenga mfufu, walioka na kawuka waka nyingira mwili baka ite mfana. Kagala nyoku vela umufu, karu wazabano kamala, luwati wotika wole mfufu ngo inayika kumi. Teko ujio murujia uu, teka o cement. Ate tijena kuyango ya ndeke mwanyi. Nene, no mutindo. Kwa wabia nenda gamba mwenda amazi ageni fureje mungu. Olina ngamba, amazi gana aga national note wafi tigaji. Nemga musimo uruzi. Oteke waka bomba, kafuka amazi wa, kateka amazi wa. Abana bamanyi, abana bado uzatiba aloya bukaba na wajitiba David Mbanga. Bewa ina amazi ageni fureje. Chovola wanemu ogende egini hiyo manyo gaseka bulimwana ya gala kubira aloya. Kwa wakende wako jawe mpanga, yeye aina mazige wa sumurula. Mchaka na umri mwemu wanya sumurule tapu wa mazige yike mwana nabe mungalu. Oizo kufuno mkade nsambu mwanyi, echo nechukulema. Amasanyalaze, wato ina masanyalaze gawaya, teka uru vati, ya vana vareve telefai, nakabaka vana msangawa. Ngato ina telefai. Wakabaka ulimura mchato ina telefai. Omutindo gwendiko tubasaba munywe kawa ogonabwo mulamu mukuru kubanga omunanya kawa abamusika bajja kuleta agempeke ekitegeeza abalima bafuna akatale kawa talina bulabe bwonna abasawo batubuulira mbyogedde emirundi mingi newe siibiddemu waliwo abaagala ndiddemu naye sigenda kubiddamu mwabiwulira munywe kawa naye mulime n'ebintu ebirala oba matooke mugalime ekyomukisa kiba sipiika yonna gye tugenze mu mwanyi teri alina emwanyi atalina mmere tewali buli alina emwanyi alina emmere
naba singa balunda awonno butu butunanyi nyitira mwanchirimba nokulima nokulima ebira nokunda bajja kikola naye amawulira amalungi okusinziira kubeki kubebibalo ate nebyaffe ebyobwakabaka omukungu Roland Kazzi naye ali mukuwummula abebibalo baba nekalo nanti nga yebira lugave abantu abasoba mu kakadde kakati wetwogerera be bafunye emirimu wakafuwa mwanyiterimba anti abo bonabona abanoga abakola ki abasunsula abakola ki ebyo na mirimu gitondeddwawo nabagaye nti Katonda atukoze bulungi mumukubire mu ngalo naye waliyo obubbi bw'emmwanyi buli gye tugenze batugambye obubbi bweyongedde kubanga ebbeeyi erinnye nsaba gavumenti ne poliisi bongere amaanyi okulaba nti abakwatibwa babanyoola omukono okujula okwagala ogukutulako abalala bati twagala bateme abantu majambiya nawulidde aweereza kawenda ku maky obubaka nti eno waliyo ababbi naye jambiya tuziwagadde bannaayi aa tetwagala batwalira mateeka mu ngalo olumu batta omwana eggaba wano yali mwana ngaakoze siniya ey'omukaaga nga akola akalimu nga omwana bwakola okulinda ebigezo newabaayo obubbi bwe baakuba enduulu gwe baasanga agenda ku maky ava kukuuma era waakuuma talina biwandiko nomutta ne bamutta nga baga nti ye mubbi ate nga si mubbi nenaku ezo basse omuvubuka baabadde bamutumye ku maduuka ng'akyadde mu kitundu nga waliyo obubbi ne baga nti ono si waawano be babbi nebamutta ne bamutta tetwagala kutwalira mateeka mu ngalo naye poliisi ekole kinene okukwata abo ababbi bawozesebwe babonerezebwe abantu bongere okulima emmwanyi olukitibwa sipiika ebyennono n'obulambuzi naye tubibaddeko mu mwaka guno amasiro g'ekasubi kumpi gawedde era amasiro g'ekasubi gaali gateekeddwa ku lukala lw'ebifo ebyenkizo ebiri mu katyabaga ebiri mu katyabaga nagenda South Arabia omwaka oguwedde oba mu December oba tikijjukira bulungi wangi mu September mu September kaakati netubogoladdo byonna gye tukuze n'amasiro nebagajja ku lukala nebagazaayo ku lukala olw'ebifo ebyenkizo wangi kale tunaatera okuggulawo amasiro ago tunaatera naye tetwagala kubuguutana abantu bampandiikira ebbaluwa buli wiiki mu baluwa 10 zenfuna temubulamu eyogera ku masiro g'ekasubi oba naye ku mitimbagano oba na biki abantu aboogera tewali kitubuguutanya ffe tetubuguutana tukola buli kintu mu budde bwakyo tulinze emyaka gino gyonna tujja kukola mu budde bwakyo tugaggulewo bulungi ensi yonna eddemu okugafunamu emiganyulo gyagwo naye neebaza bonna abalina kye bakozeewo ekitiibwa Kaddu Kiberu baminisita ababaddewo kati olw'ekitiibwa Wamala yaaliwo mwebale nnyo mwebalire eddala anaaba UNESCO tubeebaza ate nekkaddiizo ly'obwakabaka liteekebwateekebwa wali mu mbirizi za butikkiro olw'ekitiibwa sipiika nasenza omukungu Albert Kasozi wuuno yakulira Buganda Heritage and Tourism Board nabasenza mu kitundu ky'amaka gange aga butikkiro baleeyoseewo bulungi balabika bulungi mwebale nnyo era bateekateeka ekkaddiizo kabaka yatulagira tuteekewo ekkaddiizo era okuliggulawo mu butongole nakyo kiteekebwateekebwa ebyenfuna mu bwakabaka olw'ekitiibwa sipiika bitukosa nga bwe bikosa eggwanga lyonna naye embalirira yaffe yagenda okuggwako tetambudde bubi nnyo kubanga ensimbi omuwanika ze yabalirira twakuŋŋanyizako 95% era emirimu egikoleddwa kasookedde mpa embeera nga bweri mu bwakabaka gibalirwamu obuwumbi 18 omuwanika wa Buganda ajja kwanjulira Obuganda akawonvu n'akagga ku ntebya y'ensimbi ezo ey'omwaka 2023-2024 gwe tunaatera okumalako era jjatuwa n'embalirira y'obwakabaka ey'ebyensimbi ey'omwaka 2024-2025 era tusuubira nti obuwumbi tibukke wansi wa 2000 obunaabeera mu mbalirira
Olitiba speaker burungi bwansi n'obutonde bwensi nabyo tubikozeeko emiti egisoba mu mutwalo tugigabye mu Buganda nga tuyita mumuka gwe tulina ne minisitule y'amazzi n'obutonde mu gavumenti eya wakati ate ne Rotre Oweekitiibwa Ahmed Lwasa yakwasaganya ensonga eno mu kibiina kya Rotre. Abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu ku mitendera gyonna batuyambako okulondola n'okakasa nti emiti gino egigabibwa gisimbibwa ate ne girabirirwa bulungi eyo mu masaza gammwe. Enkola ya bulungi bwansi omuggundu eyongeddwamu amaanyi era Oweekitiibwa Mariam Nkalubo Mayanja ow'omusu loza mbadde mumulaba buli lwa mukaaga abaako ekifo ekikolebwamu bulungi bwansi era abakulembeze abatwala enteekateeka ya bulungi bwansi tubeebaza tubasaba bagende mu maaso n'okukunga abantu okwettanira enkola eno. Bassebo ne bannyabo munyiikirire okusimba emiti mu kwanjula mu kwabya ennyimbe era betwabadde mu kwabya olugero kyaekitiibwa Oweekitiibwa Joseph Kawuki omutwe gonze nagusimbye mu bijaguzo myaka 25 mu bufumbo olugendo olutukuvu olw'e Mecca olamaze e Roma myaka 25 mu bufumbo myaka 5 abaana batikkirwa emikolo egyo gyonna gyona twagala wabeewo okusimba emiti era njagala kusinziira ku muzinda Arua nalabyeyo amatikkiro aga Kampala University Professor Kateregga ali wano abaana abo bonna bagende basimba emiti ewaabwe weebale kugunjula abaana ba ggwanga nabadde Butambala mumwanyi Terimba ne bambuuza we naalyo ekyemisana omukulu ono yambuuza tunalyo ekyemisana ne mugamba Professor Kateregga wayogeddeko naye nga ginjagala okulya kuba njaniriza bulungi ate Oweekitiibwa Speaker nali David obutaleka kantu Butambala w'omukulu oyo abaana nga batikkirwa basimba emiti bazadde bammwe busimba emiti Covid gwayita nabakujja ate ekyewuunyisa abaakola okubalirira kuno baali ba China TV ya China gye bayita CCTV yagenda neenoonyereza nga twali tusimba emiti egitakka wansi wa 10 Covid nga tanajja olw'ekiragiro kino eky'okusimba emiti mu kwanjula ne mu nnyimbe mu Buganda twagala gisukojiwe emiti ng'12 kubanga muwasa nnyo muwaja ennyimbe mukola emikolo emiti taasa obutonde era njagala kusinziira wano okuvumirira abazimba amakolero mu ntobazi abo abeeyita ba musigansimbi ani yabagamba nti ebyamaguzi biva mu ntobazi mwokka nti bw'okola obutebe obw'amasanda bufuluma ng'okola ng'oli mu lutobazi tuvumirira enkola eyo n'abalo bonna abeesenza mu ntobazi bazimbamu amayumba bazimbamu amaduuka olumu minisita Kahindo Tafiire yabuuza nti abasenga mu ntobazi bafuuse bikere kiki ekibasenza mu ntobazi temwamuwulira era mulaba n'amataba e Kenya gaakatta abantu 2005 mbadde njogera n'embuubi Oweekitiibwa Mpoowa Wuuyo naŋŋamba amazzi mu kiyingi gatandise okuyingira amayumba g'abantu ku mwaka we twogerera yabadde ava e Buvuma ng'ajja eno yasanze amazzi gayingidde mu nnyumba z'abantu ekimu ku kireeta ekyo kubanga entobazi zisengeddwamu ziyiyemu ettaka kati amazzi agandigeze mu ttaka ne gakkeeyo wansi galina okunoonya we gagenda manya amazzi tosobola gazibira ku kkubo kati gonna gonna gagwera mu nnyanja mujjuzo awo nno bannange twegendereza obutonde bw'ensi tusimba emiti twewala okusenga mu ntobazi Oweekitiibwa Speaker mu bbanga ly'omwaka ogumu tunywezeza emikago tuyina Airtel bannamukago b'amaanyi nnyo tuyina Centenary Bank I&M Bank Plascon East African Breweries n'abalala abo ba mikago kikumpi gya byabusuubuzi naye tuyina n'abannamikago abalala eddwaliro ly'emmengo tulina omukago nabo minisitule y'ebyobulamu ekitongole ekya UNAIDS UN Women Uganda AIDS Commission TASO National Drug Authority IRID ekyo bakiggwayo Institute of Rural
Rural Education and Development. Bula the Medical Laboratory, Ministry ya Amazi na Obutonde Bwensi, Ministry ya Chikula Chabat, Naro, ebyobulimi byetubaddemu ebyemmwanyi byetulimu. Kampala Domestic Stores, n'abalala bangi. Era tujjagenda mu maaso olw'ekitiibwa Sipiika, okunyweza emikago gino n'okufuna emikago emipya. Kubanga okutuusa obuweereza ku bantu, naddala mu mbeera eno gye tuli nga situlina kasente konna ke tusolooza, twetaaga emikago gino gituyamba okugusa obuweereza ku bantu. Oekitiibwa Sipiika, waliwo ensonga endala enkulu ze tuyiseemu awo nombotize ebituka 15 mu Bwakabaka ebitukwatako obutereevu, naye waliwo n'ebitukwatako nga bannayuganda bye tutasobola kubuusa maaso kubaffe tuli wano tuli mu kizinga. Buganda eri mu Uganda. N'olwekyo ensonga ng'ey'emisolo ennaku zino mugiwulira, okuwa omusolo tteeka era buli muntu asaanidde awe omusolo, naye waliwo okusuka omugwa wakati w'ekitongole ekiwooza musolo n'abasuubuzi ne bannayuganda okutwalira awamu. Naye nze ndowooza enkwasa y'amateeka g'ebyemisolo esaana kuba nnambulukufu buli omu. Ssenkulu wali wa RA ajjako n'ankyalirako n'atukyalirako wa mwami John Musinguzi, naye mugamba abantu mbakwate bulungi mubakwate bulungi baleme kuwa musolo lwa kutya, naye bategeere nti buvunaanyizibwa bwabwe. Omuntu bw'omukwata obulungi takutya. Waliwo enjawulo wakati w'okutya omuntu n'okumuwa ekitiibwa. Bwetyo bweri mu lukiiko lwa Buganda, abantu batavugidde Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga bw'abadde agezaako okwekazaakaza ne abantu bamulazeeko.